mbaniriza mu kawungezi k'olwaleero era nga program gye tuliko ye Africa Special wano ku TMC gano mazima nange Dean Lubowa Sava okusinzira mu bannaffe aba Freeways Property Consultants be batuusako programu eno okulaba nga bagivujjiriramu ensimbi esobola okuba ng'ebeerawo n'okutuuka olunaku lwaleero paka n'ebiseera eby'ebijja maaso. Naye nga bakkubiriza nti gwe wenna atannaba kugula ttaka osobola okubeeyuna n'ofuuka landlord mu nsi wonna w'oli wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda bakola ku nsonga ez'okupima ettaka okulikuba kye bayita okupunta n'okukola ku nsonga z'ebyapa kabe kasinge n'okufuula landlord mu ngeri emu oba endala mu kusasula ekibanja mpola oba mu kugula mu bujjudde. Era osobola okwongera okubeeyuna naddala nga olina ettaka liweetaaga mu bungi bwali batunda ettaka okuviira ddala ku poloti okutuukira ddala ku eka ez'ettaka ez'enjawulo z'oyinza okuba nga obeetaagirako. Osobola okubafuna ku noti 752 72 1763. Mr. Tamale George William waali nnyo okubanga ajja kwasaganya ku nsonga ezo okugonjoola ebyo biweetaaga okumanya ku ttaka oba okubangulwa saako n'okuyamba okuwa service z'akolako. Then ne bannaffe aba Sheikh Zayed Yusuf omusomi w'edduwa naye waali bulungi nnyo okubanga akwasaganya naddala gw'alina ebizibu ebikusumbuwa okyayinza okumweyuna n'abeera nga akwasaganya bulungi nnyo naddala mu ebyo ebikunyega mu bulamu obwa bulijjo. Mufune ku noti 782 79 49 22 ojja kubanga omufuna asangibwa mutundwa okulira na university. Buterevu katuolekere mu kitundu kino eky'olwaleero nga ngenda kutandika ne bannaffe bano abeetaaga okubaako ne bibamanya ng'ekisookeddwa ddala kya byonna ye gavumenti yaffe okuba nti yeewaddeyo yo neekala amaaso n'esalawo n'egamba nti ababaka ba paalamenti balina okuvuga emmotoka ze baagala ezo ze baalagira naye ate abannansi abeetaaga okufuna eddagala okumira eddagala okugemebwa naddala ku kirwadde kino ekya covid nti tebasobola kusooka kwerekereza guno omwaka nga bwe bagulaba nti ddala gwa bulumi gwe tulimu nga bwe baalese ebirala byonna ne baga nti okusoma kuyimirire bino tubiggaddewo ne kino tukiggaddewo. Twabadde tusuubira nti ne paalamenti y'omulundi guno esobola okukkiriza ne yeewaayo n'egamba nti olwaleero temutuwa ssente zino za kugula mmotoka katusooke tutaase eggwanga live mu nvuba mwe liri oba mu katyabaga mwe litubidde. Naye abasajja bano bonna abatulimba nti balwanyisa gavumenti n'abo abali mu gavumenti bwe baba bagabana ssente batuula kyekimu olwo bonna baba bakkaanya kimu ng'ababaka ba paalamenti. Naye balise nga banaabaako kye balidde nga bano tebabayise ojja kwesanga nga bonna bakola ki kubanga teri n'omu yaganye ssente ezo nti oba ezange bazigulemu eddagala ezo ssente ze babawadde almost billion 11 ze baakutte ne babawa zabadde zisobola okutugulira doozi z'eddagala erya covid vaccine eyo gye twetaaga okukuba abantu bamire yabadde zivaamu doozi emitwalo miliyoni 7.5 ze twabadde tusobola okufuna mu ssente ezo ze babaguliddemu amamotoka. Era kyakisanyu kyewuunyisa munnange mu Uganda mu Africa Uganda yensi gy'osanga nga ababaka ba paalamenti bo batwesa ne beegabira omusimbi gwonna kyokka ng'essente ze twetaaga we only need 50 billion okugula eddagala eryetaagisa. Bwe mba ntunuuliddemu twetaaga essente ezo naye zo tezirabika tuli mu kunoonya bazituwole kyokka bano abasajja bali mu kunoonya ssente zikola ki kubanga kye baali badde bakola at least bwe tuba tutunuulira kugonjoola kusolovinga bizibu biriwo twaligamye katusooke tugule vaccine abantu buli muntu tumugeme asobole okudda ku mirimu gy'aliko akole kubanga essente ez'okubawa zibalemye emmere temugirina naye mwasazeewo okutuuza ababaka 5 29 saako ne bali ba ex officials 26 ne mubagabira omutitimbe gw'ensimbi ogwo gwonna ng'ate ekyewuunyisa nti mulimu n'ababaka abakadde abakomyewo nga baali mu paalamenti already nga bamazemu n'ebisanja nga 3 naye nga buli kisanja ali obukadde obwo ebibiri. Lwaki tebatula ne bayisa etteeka eriraga nti ekisanja ekisooka bwe mba nga nfunye emmotoka ebisanja ebirala ebiddako sisaanidde kuweebwa mmotoka ndala eno emmala naye era abasajja baatudde ekyo ne bakiyisa ne bakyewa. Mukama Katonda wa buyinza kuba Uganda ebitasoboke walala wano bisoboka. Ekyo bwe tukiteeka wabbali tugenda kutunuulirako ku nsonga y'abannaffe abali mu ggwanga mu kyombo kya Buwarabu awo ekya UAE waliwo embeera eyongedde okutabuka jo nabalaze kubanga gavumenti yayo eri mu kwebuuza
kijja kitya abasajja aba Nigeria okubeera nga balina passport z'Abannayuganda. Wano nno wengenda okusabira ebitongole bino wammanga okuvaayo bibeeko ne kyebinnyonnyola oba okubuulira eggwanga, especially Interpol yaffe eya wano, Embassy ya Uganda mu UAE, saako ministries bbiri eya Foreign Affairs neya Internal Affairs zisaanidde okuvaayo zinyonyole eggwanga lya UAE nti butereevu abakungu baffe abaawano olw'omulugubo omungi ennyo gwe balina baasalawo batunda ebiwandiiko byaffe nga babiguza naddala nga passport z'eggwanga bazikwata ne baziguza abagwira, kubanga okusinziira ku kye nali nnoonyerezaako n'endaba mundaawo passport ya Uganda ogiguza Omunigeria yenna bw'aba ayagala passport ya Uganda asasula ssente ziri wakati w'obukadde 5 ne 15 okusinziira ku level ya passport gye yeetaaga. Bo ne basobola ozikolerako kuba amanyi nti passport emu ne bw'aba agitaddemu obukadde 5 oba 10 agenda gikozesa diiru 3 ng'ezo ssente ze zivuddeyo nga n'amagoba gajjiddeko. Kyokka ekyewuunyisa nti ate abaana baffe be basibirirwamu n'ebifaananyi ebimu baabindazeeko yadde byesittaza eby'abasajja abaagenda ne beetemulira eshyalija ne bayingira bulungi nnyo ne batemaatema munnaabwe n'omuloko gwe baatema oba gwe battira gwe baatemulira mu Abu Dhabi, saako ne poliisi kaakati eri mu kuyigga buli muddugavu naddala abo abaali mu bikolwa ebyo eby'obumenyi bw'amateeka bakwatibwe bafulumizibwe. Kituufu eriyo ne Bannayuganda abava wano ne bagenda ebweru ng'ekibatutte naddala ng'abawala kwenyigira mu mize gya kwetunda n'okutambuza enjaga gye babagambye, naddala abo abakolagana n'Abanigeria, naye ng'akabi tekannaba kusajjuka na kusibirwamu batalina kusibibwa. Ebitongole byaffe bino wammanga byensabye Embassy saako ne gavumenti ya Uganda yonna okutwalira awamu ne Interpol yaakwo muveeyo munnyonnyola abasajja bali nti kituufu ebiwandiiko byaffe mu bitunda ne mubiwa abantu abatasaanidde kubeera bannansi baffe era ne babikolerako ddiiru zaabwe ze bakolerako. Ekyo nno kituyambe okusobola okutaasa ate okusiba abalala be basibira obwereere. Katono nnyo nga bwe tukyagenda maaso, ekitundu kino ekisooka kibadde kikutuusibwako bannaffe aba 3 Ways Property Consultancy era nga basangibwa Lungujjawo ku Kamanya Road, bakola ku nsonga ez'okugula n'okutunda ettaka, amayumba, okukuba maapu z'ettaka kiba kibayita okupunta, okugoba ku byapa, okugonjoola enkaayana eziri ku ttaka, saako n'ebirala bye wali agadde okumanya mu ngeri ki gy'oyinza okukulaakulanyamu ettaka lyo. Mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo osobola okubatuukirira ne bakuguzaayo ettaka lyewandyetaaze oba lya faamu, kuzimbako maka, kuteekako bizinensi ne factory, byonna oyinza okubeeyuna balirina mu bugazi bwonna bw'olyetaagamu ate nga lyakyapa. Ekyokulala bannaffe aba Lord's Grace nabo we bali bulungi nnyo okuba nga bakwasaganya ku nsonga z'okutambuza ne bakutuusaako ebyo bye weetaaza okugula woobijje naddala engatto ez'abasajja kuba ze baddiringiramu era osobola okubeeyuna bulungi nnyo engatto ez'abaana sayizi zonna. Bw'omusajja ne bw'obeera ng'olina ekigere kya fuuti 16 basobola okukikufunira ki engatto yaakyo. Bano bo beeyama okuba nga we bali bulungi nnyo okwambaza. TMC. Tukyagenda maaso ne Africa Special, kino kitundu kyakubiri era nga kikutuusibwako bannaffe abampombo African Restaurant okusinziira eddeira mu Dubai awo okuliraana ku Neif Police ne Supermarket awo ku Montreal Hotel. Bw'oba otuuse ku geti ey'okunaawo ku Neif osobola okuba ng'obafuna bulungi nnyo. Abanono abasajja bakwasaganya buli kika kya kyakulya kyonna kye wali owuliddeko nga kiva wano waffe mu Uganda era osobola okubeeyuna naddala ng'omutema mpola agukaaye naddala ne babanga bagujjanjaba bulungi nnyo. Abaana abalenzi n'abawala be baalagira okugenda bajjanjaba abantu mu byokulya bakuyooyoota ne bakulabirira wamma naawe n'ogamba nti mbutuufu sisaanye kuddaka kugenda kulaba buno obuwala bukatwatike oluddewa obadde ki bali bw'otuukayo emmere bagikuwa wamma n'okkiriza. Mr. Hassan the Rocks waali bulungi nnyo naddala ne bw'oba olina omukolo nga gw'abantu 15,000 oba 1,000 bonna basobola okulya ne bakkuta neevaayo nga terina omu afikkidde. Beeyune ku +971 55 83 28 noti 77 okole booking ku ekyo kyonna kye weetaaga bakikwasizeeko. Kanono katutandike ne Ssaba Minisita w'eggwanga Robin Nabanja eyavaayo n'ategeeza nti ennaku 2 emabega nga bwe bamuli obubi abasajja baagala kumutta
oluvannyuma lw'okuba nti atandise okubawojja ku luwonzi, atandise okuba nga abasuuza eminyago gyabwe bano abaakazibwako eri abamafiya. Tujja kukusaasira naye ate nga bwe tukugumya nti naffe ebyo twabirabye bulijjo twogera ku bantu bano ne batutiisatiisa n'abamu ne batusiba n'abalala ne batugamba bagenda tutta, naye kyenja okugamba nti bye tubadde tulaba byebyo kakati ebikutandiseeko. So nga bw'olaajanira abalala okujja baveeyo bakwate ku bantu bano okubasiba, ndowooza mutandike okwatula abantu ab'ensi bamanye lwe tujja okujjawo ekyo ekigambo ky'abamafiya kye tuwulira boogerako. Ensoni ntabwe nno weeva kwe kuba nti yasuuzizza obutimba ne bubulanketi obukyamu bwe babadde baguze buno bumupakasi agudde, ne bababeera nga babagamba babuzeeyo gye babugula ensimbi ezayisibwa si zeezo. Kino nno munnaye kyongera okulaga obutiitiizi obuli mu ggwanga lyaffe na lwaki abantu bwe bati mwebali. Kaakano kino kankigattire ddala ne ku kya minisita Jim Muhwezi ow'ebyokwerinda mu ggwanga, ye minisita wa security, yakoze enteekateeka saako ne basaayininga n'emikono bulungi nnyo n'eggwanga erya China olunaku lwajjo nga bakkaanyiza nti baleete obuuma buno bukatega maloboozi oba butracking obunoonya abantu abo gye babeera bali, mbubabuse mu motoka z'abantu ez'olukale n'ezo eza gavumenti saako pikipiki n'amaato. Yasooka kubyeyogezaako bweyogeza kakati yabiteeredde ddala mu nkola. Mwattu kino sikyandibadde kibi, naye mu kulaba kwange ndaba nga si ensonga ey'okunyweza security y'eggwanga, kubanga ekisooka kya byonna Uganda oba gavumenti yaffe erina ekintu kye yeemanyizizza nti tekyawa kitiibwa bannansi beekulembera, ate era tekyayagala kwebuuza ku bannansi beekulembera kiki egenda obbakolera. Bo bamanyi balina kukola mulimu gwabwe naye beerabidde nti balina bye babikolera. Bw'oba oleeta search and investment oba ekintu ng'ekyo ky'oyagala okuteeka mu ggwanga ng'abantu be bagenda okuyambako kikozesa, kuba tulabyeko ebintu bingi nnyo. Kino si kyekisoose. Wano tulabyeko ku basajja abajja ne bakaka abantu bateeke bu speed governor mu mmotoka zaabwe nga balowooza kye kigenda okuyamba okukendeeza obubenje ku nguudo, n'okutuuka essaawa ya leero kwe buli nga balowooza kye kijja okuyamba mbu abantu obutadduka ndiima. Abasajja bavuga endiima nga bwe baagala. Bangi baabuteekamu omwezi gumu ogwokubiri ne babujjamu. Ne tulaba kubaleese wano simanyi bya fire extinguisher amasomero nga bagookya ne wabaawo aleese eddiiru, ebyo nabyo ne biggweeraawo. Ne tulaba ku seat belt element byonna mubireese naye bigaanye okukola lwa nsonga nti bannansi be mubireetedde nabo temulemeddwa okuzza bondage eri gye mwalina n'abantu. Ng'omuntu bw'oba olina kye weetaaga agondera gavumenti ne gavumenti neekola kiyeetaaga ne bitambula bulungi. Kati bino tebikyaliwo olwaleero. Okuleeta obuuma buno mu buteeke mu mamotoka g'abantu ogenda kateeka mugenda bo bagabirira ku bwereere nga mwe mwasuubudde olw'obuuma gw'okwagala okulaba nti eggwanga mulikulaakulanya nti mubuleese bwa bwereere oba mugenda baguza bwa mpaka. Abantu bakyalina ebizibu ebibamala. Kino sirowooza nti kyekizibu ekikulu ennyo kye twetaaga ku budde buno. Enjala eruma abantu naye gwe olowooza nti ate kakati tugenda kugula buuma buno buteeka mu mamotoka. Ye bantu bameka abalina emmotoka wano mu Uganda nga n'abamu bagenda zitandika zipaakinga. Ekyokulala, omuntu bw'abanga ddala bw'anaategeera nti kano akuuma ke batadde mu mmotoka yange tekaŋŋanya kwogereramu bye neetaaga, ajja kuba essimu abuulire omuntu gwe yeetaaga okumulaba amugambe wagenda omusanga agende batuuke wali buli omu ave mu mmotoka ye bayimirire wabbali awo banyumye ebintu byabwe bye beetaaga okunyumya badde mu mamotoka bagende. Ogenda tegeerera wa biki bye boogedde. Bino mubikola ebiseera ebisinga olw'okuba nti mwagala okulumya abo ababavuganya oba mwe mutidde. Naye gavumenti bw'etandika okutya abantu beekulembera kiba kiraga nti tekyalina ssuubi lyegenda kwongera kuwa abantu. Kuba leero mubikola kuba mwe muli mu buyinza. Naye mulowoozeemuuko n'akaseera nga muvudde mu buyinza mutudde wali wabbali nga mwaleka muleesa amateeka amakyamu nga gatandise obbakolako. Mulifunayo akadde emabega okugakyusa gadde mu feva yammwe eyo gye muli bamuzzeemu. Buli lwakola ekintu ng'olowooza nti tekigenda kukosa nze owunzika ng'oba okireetedde olw'ekiruubirirwa ekyokunyigiriza omuntu omulala. Kubanga sirowooza nti tracking devices ezigenda okukomyawo enkolagana wakati w'omuntu ne gavumenti emukulembera. Mugenda kwongera kusiga bukyayi na kusima bukyayi mu bantu. Abantu bwe banaba tebakkiririza mu bye muleeta okukola, mugenda kukola bingi nnyo bye mwagala mmwe okubasanyusa, naye ate bawunzike nga babagamba temulina kye mukoze simply because nti bye mukola tebabyagala. Weebuuze mu gy'ekinaana n'ekyenda nga mwakajja twalinawo kamera
twalinawo obuuma buno bwe muleese olwaliro oba twalinawo bino byonna bye muze mupaatiikawo naye abantu baali babakkiririzaamu era ne security yali nnungi tewaliwo kiwamba abantu tewaliwo nnyo byakutta bantu ebyo byali bitono naye katulo kuba nti abantu beekyaye ate mwongera kuba omanyi buli lwoli kaŋŋambe buli lw'olisima amaggwa n'ogasuula mu kkubo ng'olwokuba omanyi gwogoba gagenda mmukwata lwe bali kuleeta emisinde nga teweetegese gagenda sooka fumita ggwe mwetereeze bakulu tulabe nti bye mukola bigasa eggwanga so si kukola bukozi byakubeera awo kuba ne kamera zennyini tezinnalaga mulimu gwazo omutuufu lwaki mwazireeta ate mwongerako birala okwonoona kw'ensimbi y'omuwi w'omusolo kino kye mwagala okukola simply seriously saagala balimba tekigenda kusobola kukola okujjako nga mukaanyiza ne bannansi be mukireetera temugenda bawa kyabwerere kya ssente buli muntu ajja gamba tajja soba ne bwe munaabakako okubiteeka mu motoka zaabwe bajja zipaakinga olwa motive embi gye mukireeteddemu kulwa katonda n'ensi yanka tusooke tuwumuliremu wano n'ekitundu kino ekyokubiri ekya Africa Special kibadde kibatuusibwako bannaffe abampombo African Restaurant okusinziira awo e Montreal ku hotel awo e Dubai mu Deira we bakolera okubeera nga bakutuusaako okusaavinga emmere naddala ey'ekinnansi eyaffe eva wano mu Uganda. Mr. Hassan de Rocks waali bulungi nnyo ne bannaabalala bakola nabo. TMC nga tufundikira n'ekitundu kino ekyokusatu tugenda kutunulako mu nsonga kakati eri mu kwereeza ebikya wakati wa gavumenti ekulemberera mu kibuga eky'e Kampala abangi gye baakazaako eya central government saako ne gavumenti y'obwakabaka bwa Buganda ekulemberera mu kibuga Mengo. Entabo nno ereezezza ababiri bano ebikya evudde ku nsonga z'okuba nti gavumenti ey'e Kampala eyagala kukyusa oba okuggyawo ettaka erya mayiro mu budyo balaba lyerireese embererezi ku nkaayana zonna eziri ku ttaka awamu ne gavumenti eya Mengo kyeri mu kuwakanya. Waliwo ebintu ebyetaaga okutunuuliramuko genda wala nnyo nsonga eno naye bino ebisatu wammanga ndowooza bwe baba batudde wansi ne babyetegereza Uganda si gwe mulundi ogusoose okubanga ekola enkyukiriza oba ennongoosereza ku ttaka. Amateeka agasookera ddala agali mu ndagaano ey'olukumi abazungu gye baakola waneeno ne Buganda eyaleetera okugabanya ettaka baleeta erya mayiro saako erya Crown Land n'ebirala ebiringa ebibwe bityo. Buganda yayina ettaka lyayo lye baagisangako kubanga bw'oba otunuulidde Bungereza ne Buganda Bungereza yasangawo Buganda wano era ng'ejja okubafuga yabasangawo era nga balina ettaka lyabwe eryali litaliiko nkaayana nti oba ono taabeereko oba oli anaabeerako. Kabaka yasiimanga n'agabira abantu b'ayagadde okubagabira ettaka era bwe bakkaanya mu ndagaano y'olwenda gye baakola ate ng'ekyewuunyisa bano ze kyendaba ekibalumya emitwe kitono nnyo kubanga Abangereza tebaakola ndagaano eyo na Buganda yokka ate era endagaano y'olwenda ereeta okuleeta ettaka erya mayiro teri ku ttaka lya Uganda lyonna nedda buli kitundu kirina ettaka eryakyo nga bw'olaba nti endagaano eyo ey'olwenda teyakolebwa na Buganda yokka. Abatoolo baakola eyaabwe, Abasoga ne bakola eyaabwe, n'Abanyankole ne bakola eyaabwe, n'Abanyoro ne bakola eyaabwe okusinziira ku buli bwakabaka gye bwali businziira okujja okubeerawo. Era abamu bwe baalizisitinga ennyo baafuna okusoomoozebwa. Ne Buganda eyaayo gye yakola eya 1900 eyo yali eri wakati wa Buganda na Bungereza. Era n'ebintu bya Buganda ebyali birina okukkaanyizibwako abasajja bano b'oluusi kye batategeera bulungi. Mwabazze eno e Kampala muzzeeyo mu ngeri ey'obusenze. Tolina bw'ogenda kuddira ggwe omusenze ate ogobera nannyini ttaka gwe wasangawo. Ekizibu tekiri ku Mayiroland kubanga bwe tuba tutunuulidde emisango egizze gikolebwa Mayiroland tesengula bantu. Naye bw'oba otunuulidde abakyasinze okusengula abantu ku ttaka be abali mu gavumenti bennyini. Enkaayana eziri ku ttaka teziri wakati wa Mayiroland wabula ziri ku abo abeerowooza nti bafunye ssente nnyingi ne baagala okusengula abantu ku ttaka. Nga naakakomawo ndowooza wano okuva ekitalya nabaga nti waliwo muvu gye bali mu kubala abantu abasinga olumu ebintu bwe tuba tubyogera balowooza twenoonyeza byaffe. Nabagamba abasajja balina muvu gye bali mu kubala baleeta tteeka lya ttaka ddala
baagala kutwala buli muntu abeere nga takyalina bwannannyini ku ttaka era tewayise ebbanga ttono kino kitandise kati n'ebibuuzo eby'amaanyi bitandise okwebuuzibwa lwaki kino kubanga bwe tuba tutunuulidde poliisi esaze emisango emeka egy'ettaka n'egigonjola mu bulambulukufu bwagyo nga teriimu kyekubiira kukwata ssente z'abo abaagala okubba ettaka ly'abantu ne bagobaganya abantu ne bakuba ebibaati ku ttaka ly'abantu ne bukya ku makya nga balitutte ku mpaka ku kifuba era emisango egyetwaliddwa mu kkooti egy'ettaka emeka egisaliddwa mu bbanga erya wiiki emu oba ebbiri bwe giba nga si bya buyaaye wano waliwo abantu abamanyikiddwa nga bo omulimu gwabwe omukulu gwe baapatana mu ggwanga lino kubba ttaka ly'abantu bano be bali mu kulimba pulezidenti nti essaawa zino Mairoland eno erina okuvaako kubanga basiikirizza beegabidde ebyapa ebya freehold ne babyewa naye nga bakimanyi bulungi nnyo nti ettaka eryo balituddeko mu bukyamu obudde bwonna endagaano zino we ziggwerayo Buganda egenda kuddayo ku ttaka lyayo na buli muntu ajja kuba asobola okukireiminga ekintu kye ekitegeeza nti bano bye bali mu kwegabira beegabira byoya byansi oba mpewo kuba ettaka terigenda ssenguka terikulukuta nga musenyu nti gunaggwaawo nedda w'olisanga era w'olireka kuba nzijukira nti Obote yawambako ne ku bintu bino byonna n'abitwala n'ebyo ebya mayiro akenda byonna n'abiwera naye yatambula ye n'agenda gye baamuwaŋŋangusiza ettaka ly'abadde ataddeko obuyinza n'amaanyi gonna n'alirekawo nze nsuubira gavumenti kye yali badde ekola etuuke kubanga omanye ekintu ekinaaleetera abantu okubatabula kintu ttaka kizibu nnyo kino si kyekibalemesezza okukola enkulaakulana mu ggwanga gye mwetaaga okukola nti olw'okuba ettaka erimu liriko abantu ettaka eririmu liriko kinedda kolagana ne nannyini ttaka bw'oba olina n'ekintu ky'oyagala okukolerawo kubanga mubaddewo okuva lu mwajja 86 embuga z'amasaza gonna ze mugenze mukomyawo obukomya ku mubadde mukolera emirimu gyammwe ku magombolola ku disitulikiti yonna na buli kimu bibadde bya Buganda n'obwakabaka obulala gye mukolera mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bwe muba mwakkiriza okubizzaayo nga babadde mubikozesa kyekibagaana ate era okusigala nga mukyewoze kubanga si kyammwe ne bwe munaakozesa amaanyi agafaanana gati era temugenda kitwala kuba kyammwe osobola okuwamba naye obudde obutuufu bwe butuuka ozzaayo mutwale ekyokulabirako mu kirabe wano ku Amini baatwala olubiri baatwala buli kimu kyonna ne Obote ne babyeddiza bati ekiseera ekituufu bwe kyatuuka balina okugenda ne bagenda era ebintu mwabaddawo abajja mwalaba nga kibakwasa ensonyi okusigala nga musikyali mu bintu ebiwambe mwabikwata ne mubiwaayo wano wenjagala okubategereza nti okukozesa eryanyi n'okulimbibwalimbibwa kubeera ne mu 2011 waliwo okuleega ebikya nga mwagala okuleeta etteeka ly'ettaka eryo eryaviirako bw'omala atubba obutadda era eryali lya 2011 awo nga tugenda mu kalulu ne muliyisa ku mpaka ekyaddirira abamu ku bannammwe tebaakomwa nawo na mu kalulu baabasasula bubi ettaka lino lisobola okuviirako embereereza eyinza okuviirako okutabula kw'eggwanga mutuule wansi n'obwakabaka obw'enjawulo Buganda Busoga Bunyoro n'abalala bonna abalina obuvunaanyizibwa ku ttaka mumanye engeri ki gye mugenda okukozesaamu ettaka lyabwe nga temuwambye eriwambe era mutwale obulumi okutegeera nti bannansi bano ababonyeebonye ennyo be musengula enkya n'eggulu abamu ettaka lino baaligula mu nsimbi zaabwe enkalu wano neebuuzizzaako era kuwa ekitiibwa Sseggona endowooza ye tugenda kuddamu tugifuna olwaleero ku kikwatagana n'ensonga z'ettaka lino Uganda eyimiriddewa ne Buganda ku nsonga y'ettaka eno kubanga era bikegenda tuviirako akabasa omuntu asuulako omutima gumwewanise ku nsonga y'ettaka ekisooka tokkirizanga omuntu okujegawaza n'akola ekintu olw'okuba ggwe toli mugezi kimala kusobola kumanya kibi kyakukoze muleke akusinga effujjo naye aleke kulowoozesa nsi naye yennyini okwerowoozesa okujjaho nga mujega nti bano byenkoze tebabitegedde Museveni buli kintu kyatukola ebibi byonna tubiraba tubimanyi atusinzizza ffujjo lyokka Buganda eraba tulaba ate Buganda yani yeffe tulaba naye abamu balowooza nti kino akikola Uganda kyakikola kasita otta the foundation ya buli kintu ensi yonna ebonaabona mu 6 Obote bwe yalumba olubiri Emmengo Ebunyolo teyalinnyayo Ankole teyalinnyayo Busoga teyalinnyayo yakuba simu
siddamu okuwulira abagamba nti balina kabaka teyalinyayo teyatulisizaayo sasi olwekyo bannayuganda abalala balina okutunula Museveni byakola Buganda nga bamanyi kiki ekiboolekedde bwamaliriza Buganda baddako bulungi nnyo buli kyatukoze akibakoze buli kyagenda otukola ajja kibakola nandisabye pulezidenti n'abalala bekikwatako muwulirize okuwabulwa kuno abantu kwe bali mu kubawa ku nsonga y'ettaka eno kuba eyinza okwonoona eggwanga lyaffe ku lwa Katonda n'ensi yange nyongera okubategeeza nti puroguramu en Africa Special ebeerayo wano buli lunaku wano ku TMC gano mazima era ng'ekutuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants, Mpombo African Restaurant, Rhodes Grace Shoe Center, Sheikh Zayed Yusuf omusomi w'edduwa ne Mukalnet Global Services abatwegasseeko okulaba nga batutuusaako akanyomero kano ak'ekitundu ekyokusatu. Katonda abankuumire tusisinkane ate omulundi omulala. Mweraba.